Abalungi nsanyusa balaba olwaleero era olw'ebintu ebingi ebiriwo sigenda kukuba luyimba naye munzikirize nze mba mbayimbiramu kuba mubadde mulowooza nti nze simanyi kuyimba nze ngenda bayimbiramu nga bwosha yalinga omanyi ki Uganda kituvuga supiidi kati mumanyi ekiriwo tunaenda huko msituni kupigania demokrasi kibonge cha nini vijana vitahamia msituni tunaenda huko msituni kupigania wananchi kibonge cha nini vijana vitahamia msituni. Olaba mutandise okukaba mu myaka egyo egy'obukadde ate temunnaba watugamba police has a right to shoot and kill. Now where are you crying? The crying is not allowed. No crying, most especially that age. Stop crying eli tumwine. Tunaenda huko msituni kupigania wananchi. Are you sure? Tunaenda huko msituni kupigania demokrasi. What kind of democracy? Oyo gwe mwapigania? Kupigania democracy, are you sure? Now why are you crying? If there is a democracy, why are you crying? If there is democracy. Omusajja yayiyo oluyimba olwo kifulugunyu yafiira ku kigaali. Tunaenda huko msituni kupigania demokrasi nga kifulugunyu yafiira ku wirubaro. Share the video. Eno video njikoledde UPDF. Again, UPDF nze nsingo bagala. Muba blogger tewaliyo omuntu gwe nalinda nga bakolera episodes. No. UPDF, Uganda Police, all Ugandans, leaders in the government. Tunaenda huko msituni kupigania demokrasi. Share the video. Listen. We prophesized. This is the English now. We prophesized before. In the beginning of this very year, we prophesized for the funeral state funeral year. It's not yet over until it's over. Guno mwezi bazise bana batano basatu bana nabamu bagenda kulekerawo okutubikira. State funeral year twaji prophesizing here. And it's not yet over. No. You people mugenda kuziika. Waliwo omuntu omu yampeereza message nangamba, Pastor, how can you celebrate nga abantu bafudde? How can you celebrate nga jena afudde? Ne mugamba no. Simuzeemu. Mbadde nyine by'omuddamu bingi. Leka muddiremu wanajja kitegerera wano. Omutuukirivu ne bwafiirwa takiwuka. Hey! Sebo mwagala ffe bwe tufiirwa tukaabe tukungubage. Ne bwe mukufiirwa era ffe tukaabe tukungubage. Ffe tugenda okufiirwa mmwe mututta tukaabe. Ne bwe mufa mmwe abatutta era tukaabe. Naye bannange bwe tulokoka tetusirwala. Hey! The salvation, it is not tutegeeza kusirwala. Nedda. Tutegeera omuntu atusse n'omuntu atatusse. Lwaki tucelebratinga? Mu Buganda batugana okucelebratinga abafu. Why now? Mulooza ffe tetukimanyi. Sebo mmwe mwagala bwe tufa tukaabe. Bwe mufa tukaabe. Kwegamba ffe tetulinaako kadde ka kusanyuka mu Uganda. Omuntu omu aŋŋambye, being the Ugandan
Being a Ugandan is a full-time job. Yeah. Being a Ugandan muganda wange is a full-time job. Angambye banne bagenda omuyita ali bweru abroad yeyo. Ali mu community y'aba Afrika bangi. Bamugamba jangu tugendeko out nti nedda kicho ogenda kukola ki. Nyina program gye ninda ASP. ASP agenda okuvaako bamugamba gira jangu tugende chichi ninda katongole mu miransa nafu. Kwe gamba ye buli sawa is in full-time job being a Ugandan. Te waliwe tusanyukira. Newe mufa era tukabe. No, tunaenda huko msituni kupigania demokrasi. Hey, iwa tunaenda huko msituni kupigania wa wananchi. Katinga mtu kuba masasi. I use the sewer you went there to kupigania for mwananchi. Dala mwagenda kulwanira ba mwananchi. Gwe eri tumwino okyali upcoming. Omwana comment ze nagamba laba nono mbuna akaba. Goli upcoming mu kukaba okyakaba. Obulamu. Obulamu. Akuta akazindalu nakasabika kebipapula nakasabika ko gundi nakasanitizinga nakateka kebikola obutwate bumukwata nedda. You have right to kill and you have right to die. Share the video. Tunaenda huko lero tetugenda kusinza. Tunaenda huko afande Katongole anaenda huko msituni kupigania demokrasi. Mimi ikafande kaseti. Batandika bekati. Piga makofi. Cha. Bwa to subo batandika kasitafande kaseti ajja. Cha. Chibonge cha nini? Vijana vitahamia msituni. Chibonge cha nini? Now hit mujiberemu. Namo mujiberemu mujibulire. We prophesized state funeral year and it's not yet over. Mugenda kuzika. Wano wetulaga mugenda kuzika. I repeat. Mugenda kuzika ne budget yo kuzika ebagweko. Bingi nye bili ewaka. Video yatandise. Bwalinda video kutandika goma nyi twakulese. Waliwo omuntu bweno musaga. Waliwo omuntu omu yangambye yagamba omuwarabu we sawa mwenda mbeera mu kusoma teacher wali. Nkola ngenda kukola ebigezo online. Namubuuza naye yenga teacher wasesa nnyo buli sawa obeera oseka nti ono teacher asomesa. N'omuwarabu ajja n'atunula kawulire nga byenjogera tabiwulira abula alaba ono n'asoma. Yamukkiriza n'amugamba okay bw'oba osoma oba yamugamba kati asoma degree yaki oba political science nange simanyi. Mbwajjayo ebitabo ne peni n'atandika okuwandiika. Omuwarabu yamuleka sawa bwe ziwera mwenda yabagamba uyu mwana temumukyankalanya asoma. Bajja kusaba report oluvannyuma lwa course kubanga wano weetuli ebbanga lyonna. Kakati ajja kukubuuza course bakutikidde tebannakutikira. Wamakola bwoti bingi nnyo ebiri e Uganda ate byonna ngenda byogerako. Nabagamba His Excellency Kyagulanyi bw'aba ayogedde ekintu si kinnyonnyola kiba open mumulabye leero. The group of bandits babadde mu parliament. Group of bandits wabula Museveni kikulidde. Era n'oyo anayenda musituni yagamba waliwo group ya Red Movement. Bano bazibu nnyo be badda mu kifo kya Osama bin Laden. Era ensi yonna muyina okutuyamba tukwatire wamu. Red Movement yava mu western part of Uganda, I mean of Africa. Naye kati ezimbye ekibondo wano mu Uganda kisibuka magere. International community mutuyambe tulwanyise Red Movement. Esibuse wano mu Kampala. Mutuyambe tukwasaganye wamu nga bwe twakwasaganya Osama bin Laden ne Al-Shabaab. Nti kakati the group of Red Movement ngekulembeddwa Osama bin Laden waayo babadde mu parliament ya Uganda. Kati nze nebuuza eyo Red Movement is it true they are terrorists oba they are not? Kijja Baria His Excellency agambye bye batwogerako ye manifesto yaffe tuba proving kye batwogerako si kye tuli. Kati oyo ne bwe sinnyonnyola speech ye ewedde atagirabye genda yogirabe.
kubanga kati ate government egenda gambe etya international community nti is a group of the red movement they were here in the parliament of the Republic of Uganda with their Osama bin Laden. Government netali yakitinga. Those are not, they are not terrorists. Kati government kibalidde. Ne mutakwata saba tujungaze. Hey! Tunaenda huko msituni kupigania democracy. Omusajja yayonoonya oluyimba lwa kifulugunyu n'alyoka alukabiramu. Abasirikale bakabanga bayimba. Ani yakulimba? Abasirikale bwe tuba tugenda ku lutalo ogenda okimanyi oyinza obutadda naye omanye ekibeera muli. Libeera ssenyu lyerere jeno yakabye ng'ayimba oluyimba lw'amagye gwe musajja gwe toli jeno. How could you? Jeno afande kaseti n'okaabanga oyimba. Kiki ekikugoba? Kiki ekikukabya? Njagala ombuulire tumwine kiki ekikugoba? Kiki ekikukabya essaawa zino? Mwalema okukola bye mwali mulina okukola. Bannange vidiyo nagitandise wamma. Wulira kwata owandiike ekitabo bwikiti. Wandiika ekitabo kya Hebrews chapter 11 verse 12. Abebulaniya essula 11 olunyiriri lwa 24 nzize emboyiringa munda munze. Abebulaniya essula 11 olunyiriri olwa 24 nzize emboyiringa mu mutima gwange. Njagala kumanya kiki ekigoba tumwine okaabira ki essaawa zino? Okaaba ki mu myaka gino emikadde? Mwalema okukola bye mwali mulina okukola mu kiseera kye mwali mulina obikoleramu kati mutukaabira amaziga ag'ekikadde mutukungula. Okungula ani tumwine? Gamire. Tumwine gamire totukungula. Jo nali njogera ku Wapakaburo. Ani Nobbo Mayombo ye yakulira okuyiwa amagye ewa gundi ewa Wapakaburo. Ne bazingako Wapakaburo ne bakozesa opportunity nti Wapakaburo mulwadde wa siriimu era abantu bangi babadde bamanyi nti Wapakaburo yafa siriimu. Nkugambye Nobbo Mayombo n'ayiwa w'amagye omusajja n'amira ARVs ze n'azimalawo nga tebakkiriza kiyingira tebakkiriza agenda afuna eddagala n'amira zi ARVs ze ne ziggwako n'abeera ewuwe nga mulwadde ne bamugaana okwakisesinga eddwaliro. Wapakaburo n'abeera ewuwe abantu balabawo amagye bamwesimisa musajja w'amaanyi simanyi mbunna amagye gamunoonya. Wapakaburo n'abeera ewuwe n'alwala Wapakaburo n'afa nga gavumenti yemusse. Nga amagye agaayibwawo gakulibwa gundi oyo Nobbo Mayombo. Bw'amala okufa ne babayita yafa essaawa 11 ne bamugola ku ssaawa 2 ez'ekiro. Bwe yamala okukutuka ne bagaana abantu bonna biki abanene ne basooka okuyika waawo. Kino kyemba nabagambye abantu abagolola Wapakaburo mbayina wano. Ne bajja Saamu Kuteesa oyo gundi oyo ani Nobbo Mayombo baba batambula bajja batuukaawo bamaze okulaba omusajja omulambo gwe yenna akakanyadde bw'ati. Saamu Kuteesa n'ayogera ekigambo kino mbalaga nti mbimanyi bya munda. N'agamba Nobbo Mayombo nti we Mayombo ndetera whisky wange wali leeta whisky. Ne banywa whisky to celebrate okufa kino ekyo ekigambo bwe mba nkyogedde kimanye nti nkugamba bituufu. Mayombo omanyi Mayombo yalinga omuntu omukakamu era Kuteesa yamutuma n'amugamba genda leeta whisky wange wali. N'adduka mu mmotoka n'aleeta whisky n'amuwa Saamu Kuteesa. Bo babyerabira abaaliwo bakijjukira. N'anywa whisky to celebrate okufa kwa Wapakaburo. Where is his Mayombo? Akukozesa okutono nawe. Where is his Mayombo? Mayombo yasembayo gamba embwa zinzise zinawuwa mimi. Hey, yakyogera mu Luganda agenda okujjukira ng'ali Nairobi n'agamba za dogo zinawuwa mimi. Where is him? Buli lwotakola ky'olina kukola. Nyakayirima n'atunula bw'ati nga balya kazini. Ne kazini yatunula bw'ati nga balya Mayombo. Olabye akajegere buli lwotakola ky'olina kukola
mugenda tukabira wana amaziga ag'obukadde ate nga temunaba. Afande Jeno Mulamba tumwine. Tumwine omusajja gwe twayimbanga ffe nga batutendeka nga batubuulira. Afande tumwine. Tumwine anapanga iyo anapanga muchede siyo nyama tarara nyama tarara siyo nga nebuza banango batumwine yani nazemo okumulaba nga akaba. Gwa afande gwe batugambanga anapanga kintu kidogo wewe afande nokabanga oyimba omusirikale akabanga ayimba. Mwasirikanga batuga nammwe kakati tokyayina buyinza tokyayogera. Bakugoba tokyayina. Bamala kubagoba ku nsaniya ne mwogera. Nadduli yayogedde. Nadduli olwamugobye ku lusaniya yagambye bwati yabadde ku ntimbe za BBS. Museveni okuva olubereberi teyatwagala. Museveni teyatwagala. Bwe yagenda okujja bajjaba ne muganda we. Babiri bajja mu lutalo babiri ye ne muganda we. Era twabakuuma bonna we bali. Mimi have lost 2 wives, 6 uncles, fathers of them, and 3 children of mine, all lost in Zawo, in Luwero. Museveni yafiirwayo yaddembwa nti Museveni tiyatwagala okuva olubereberye. Nadduli olwamugobye ku lujjuliro. Edda mama yatukolanga bwati yakugobanga ku jjo nogamba wile oli oswankula sebo gwo swankula wano wali wakabizi jisitukeko suka ku mmere nogenda ngongangala kasita bakugoba ku lujjuliro ogenda ongangala. Bwoliiga okuli olidda genda tojja kuswankulira wano nolyoka ogenda ngongangala kati nadduli angangala. Museveni tatwagalangako. He killed my fathers, he killed my wives, 3 of them, my sons, 3 of them. Twakikugamba ffe twakitegeera n'otugamba Museveni is a sandalizer. Once he sandalize pwa nga muwedde naawe otugamba ate he's not a sandalizer. Nedda Museveni is a sandalizer. Kaba bwatukireko mujja muwulira. Olaba Nadduli agamba omwana Lumbuye nabbi Lumbuye yamponya okufa Museveni yali anzita ne mutabani wange omwana Lumbuye. Nedda Nadduli nedda ssebo. Mu kisenge kyo waaliyo olupapula lwa 50 ya master plan. Omulenze waliwo omulenze yazimba ewuwo. Kubazimba ewuwo waliwo yalujjayo nze nduyina ku mmeeza yange wano. Yalujja wuwo mu kisenge. Era olupapula olwo lwakubulako ask me. I'm the one with it. Lwava mu kisenge kyo Nadduli. Ate lukadde omanyi olupapula okukyuka ne lujja ne lubanga olwa yero. 50 ya master plan nze njiyina ne bwonsalako omutwe sigikuwa eri ku mmeeza yange. Bajija mu kisenge wa Nadduli. That is ASP Asimwewire. The power the information is the power. Tunayenda huko musituni kupigania demokrasi. Buliro walibanga tewaliwo demokrasi tutapigania. We ikadui wowa kila kitu. Bane mugenda okunjogeza ennimi. Mama nyabu anti kati ffe tuliko mwemwe mukaaba. Ani yali amanyi nti tumwine oli kaaba. Senga wakola kye wali olina okukola penko sikuteesa senga waali. Kati otukabirira ki? Yabuuziza ab'omu uniform. Mukyayambadde uniform zaaki nga temusobola kukola kye mulina kukola. Gwe wali olina okikola wakikola. Wakikola tumwine. Bamala kugoba ku lujjuliro. Kati ongangala. No! Temutukuba bisiraani byammwe. Democracy ki? First lady yagenze kuwa bantu bintu ebikozesebwa. Omusajja yagambye mbuno babiwe task force unity ebitwale. Thank you very much you man, you boy, you man police officer lakini RDC lakini what? Njagala mutubulire abibawe babitwaleyo nga bwe batwala ebiriwa. Bagambye task force bagita taxi babiwe task force eya COVID-19 task force.
bajja bituusaayo nga bwe mwatuusaayo ebiriwa twakwata ssente ne tuziwa Museveni yennyini ku TV nga jja buli lunaku kukuŋŋanya biweebwayo n'ebimu eby'ekkumi bya covid era n'asoma bannayuganda mulina omutima mulungi munewunyisiza mugenda kuzimba eggwanga lyammwe ate zino saagala bazirya kubanga nze nzikuŋŋaanyiza waliwo ne Katongole omukimi w'amazzi aleese 50,000 weriziza mane tunayenda huko msituni kupigania democracy we shall fight until the last drop of our blood paka nga tufunye democracy oyo kubanga abaafa baafiira bwemage there is no democracy in Uganda. That's why we are crying now. Olwalero kati ab'ebijambiya bawandiikidde kati bawandiikidde raakayi ne kyotera bajja naye abasirikale bonna baggweredde ku Babi Kyagulanyi. Dewo Sande Dewo yagamba mirembe giri mu Uganda tusobola gizanyisa tusobola waayo buyinza jo bamubuuziza yagambye bwati Kasijja girwa twagala abantu ba bulijjo mutuyambe naffe mutukuume naffe tetuyina buyambi tunayenda huko msituni kupigania demokrasi. Yes, Dewo Sande yakyogera omwaka oguwedde tebawaayo buyinza bakuumye kintu kiri mulaala yagambye bannamasaka naffe mutuyambe mutukuume kwegamba ffe tukuuma abayina emmundu kale naye mmwe bannayuganda kambabuulire mulekerawo okukaaba era nammwe bannayuganda mugamire bannamasaka mugamire mmwe mumanyi bajjajjaffe kiki baakola mmwe nze kambabuulire ebintu ebimu ebyali binnemeza okusoma nze bannange nayagala amagye ne bwe ndi wa myaka 7 ndiyingira amagye omanyi nagenda nengenda nninda obuugi ne bulwawo okujja nenfuna kyayi neŋŋamba leka njira nywa ku kyayi wanekkata nyambala uniform yange nenteekaka amayinja gange neŋŋamba era kale kasita era kale bane nayagala poliisi n'amagye omanyi ekyali kinnemeseza okusoma poliisi n'amagye nabeeranga ne muzeeyi wange okunkwasa obukwasa emundu nenjifiiri nga wali nga ndi naye nga nze onyumiza ogenda ku ssomero ekyalo eyo ewaffe waaliyo obubbi bw'emmundu mu myaka egyo nga tuyingira 9 awo obubbi bw'emmundu bwali bungi mu Uganda n'obubbi buno bwa bulijjo abantu ne beekolamu omulimu nga bakuuma abatasobola kukuuma nga basasula ssente abantu ne bakuuma nze nakuumanga ne muzeeyi wange nga ndi mwana muto naye nga enkuba neekukuba ng'olina woogudde nga yakupositioninza awantu naye bannange abantu abalina omulembe guno ogw'amasimu waliyo omanyiga n'amasimu baagabulandinga nga ekyokwejalabya bw'oba oyina essimu ye ya smartphone si kwejalabya oba oyina ekyokulwanyisa oba olina mukwano gwo gw'oseka naye oba olina bizinensi mu ngalo oba olina buli kimu ng'olina smartphone essente z'oteekako eza data taba kwejalabya bannamasaka nga tulina intaneti tulina whatsapp app eyo ya whatsapp ne mutavaamu ebivubuka mwe bannaye muleme nammwe kunyiiza oba mwagala nze mumpite enkomewo Masaka mwe bannamasaka mukole bwe muti ebyo ebijambiya birimu abantu 3 mukwate bamwine mu mutemeeteme ekino nze nkyogedde mugenda gamba pastor mukwate bamwine mugenda gamba mbuno ndi mu inciting violence mukwate Sempijja minister mubeera mutyanga mu Masaka mmwe mufa nga mmwe mulina minister wa defense Sempijja bamuba wakuba kutula kubanga mwamumma akalulu nze leka nkibabuulire mugende abantu ababatemaatema bali abantu babiri bamwine nabalabye ate mudukidde wa bamwine ne Sempijja abantu babiri mubakwate mubakuba emiggo munalaba bazeemu batemaatema Masaka ekyo bakuno na banone mwe bantu mwe kambabuulire bannamasaka mukwate essimu zammwe ezo sente ze mubadde mugulamu sigala n'omwenge muziteekeko data mukole WhatsApp group mwe abasajja bwe batandika okutambula mugira mu WhatsApp group nga mweyita baba ne batambudde bakutte lino mubasaleko emitooto n'emiranamiro anti ne bwe bakusanga mu nnyumba bakutema kati nammwe mujje n'amajambiya mubateme nga mubatema we mujje otemera bamwine mutegeere nti bamwine yakulembera ndi ekigurupu ekyo bamwine wano juuza abadde emukono
yayambala uniform nga yeyita DPC asimwe mujukira tiyagasuwe mukono oyo gwe bakuba Namboze ne His Excellency Kyagulanyi bamwine ye yali commanding nga yeyita DPC alina uniform erika asimwe nga bamwine mweweyo kuba ne babakusange waka bakutema namwe muwagala amajambi yagammwe mufulume ebweru mubatulakingire ku WhatsApp mweyite mwenna kyalo bananga bino ebintu bajjajjaffe bino ebizibu bajjajjaffe edda babifunanga ate bo tebalina WhatsApp babikolanga batya nze waliwo eyo waffe omusajja omugagga sijja mwogera linnya famire yaabwe y'amaanyi nnyo erimu ne bafaaza sijja gyogera ensi egimanyi nnyo omusajja mugagga yali alina olusuku lw'amatooke nga bamubba amatooke najja n'agamba taata naye omanyi Katongole nyamba onkuumireko ngenda kuwa ssente oba omwezi yali oba amuwa emitwalo oba gyali mmeka oba 13 gyali mmeka gyali 3 bwe zityo munnange zalinga 3 wamma n'amubanja emitwalo gyalinga 13 n'amubanja omusajja tamusasula ko taata munnayi muze mpa ssente nnyina ebintu bino omusajja n'ogaana naye nga ku kyalo tumanyi famire enzibi tata n'agamba kale n'atambula n'agenda mu famire ye enzibi n'agendawo ng'ayogera kati nga balekerawo okubba amatooke bamanyi Katongole akuuma bagamba Katongole nakwatako akusse taata kyava agendayo n'anyumyanyumya nabaawo n'agamba wange mbadde nkuuma awo naye munnange omusajja yaganye okunsasula sigenda kuddamu okukola kikukuuma ne bamugamba yaganye okusasula nti ne bono oyo omusajja tasasula biki ddala taata n'atajja baatema amatooke g'omusajja ekiro ekyo taata ye yayogera ng'asaaga naye asindika sigino omusajja yamuyita n'amugamba Katongole naawe jawolo ne ssente zo kakati kitewakoze n'amugamba nze n'agamba bonoonsasula nga nzija n'amugamba naawe leka kukola bwotyo era ezo ssente kyenzijukirako ewaka lwe lwasooka okulinnyawo ebbinika awaka taata olwazikwata bw'ati n'alyoka agulako ebbinika bannange twanywa cyayi kataatutte twanywa cyayi w'ebbinika anti tuli nga tumufumba mu seffuliya ezo ssente nzijjulukirako ebbinika twanywa cyayi ewaka n'emisooli nga cyayi w'ebbinika awomba bulala alimu akawuwu oba kabeera mu bbinika nange simanyi naye ngenze eyo bagamba abantu edda ku kyalo beekolangamu emirimu lwaki mukwata security y'ekyalo ne mugirekera mu 7 gwe mumanyi nti yabatta newunyiza bannamasaka okudduka nga mugenda wabamwine bamwine abatematema oba bannaye tutegeera tutya Uganda oba temubimanyi bumanya bagenda gamba omwana ayimiridde ebweru n'agamba betemeteme over mu munone twatalafiya lumbye bye yayogera biri mu kutuukirira kakati ne gundi ani tumwine yeggalira mu kisenge n'awulira gundi lumbuye teyafuna mukisa gumulaba live fa bamufuna live ekintu kituuka ntugamba ekyo yakyogera ng'ennaku z'omwezi 32 ogwokubiri kati bo banoonya gwakubiri kyo gwalimu ennaku z'omwezi 32 ng'ate gukoma 29 zali 32 ogwokubiri lumbuye n'abyogera nti Lokech agenda kufa okose okyoladduke ku ttooyi si byo biriwo tunaenda huko msituni kupigania demokrasi miaka 6 muli mu nsiko mulwana nakati Uganda tefunanga mirembe mutirimbula abantu Nadduli yagambye kino gano ge mazima kanga babuulire Museveni tatwagalangako naye Nadduli tetwakikubuulira wabula ng'oli ku mmere oli ku lujjuliro bamaze kukugamba situkawo Nadduli situkawo n'olyoka oyomba nze yatyaba enku nze yakima amazzi gisitukeko gisitukeko mwenno musaaga ne bakwata security yonna ne bagiteeka ku babi bakuba amasasi mu ddwaliro bakuba abantu amasasi ng'eruweero wali nga Masaka waliyo bijambiya batematema abantu obinyumya nako ne weewuunya bakatema 20 kiki embidde emigogo emiti abantu 20
mpulidde mbu n'olwaleero batemye ne basula n'ebibaluwa ebirala abantu beekyotera mukole WhatsApp group buli omu agula ejjambiya mweteme kijja tuzaamu amaanyi nga mwetemye nga mwabatemye nabo ne babatema ekyo kikola amakulu omuganda agamba abaganda abedda simanyi oba b'ennaku zino bagamba ekitakubalira tokibalira n'ennyanja ekuttoomera mugende mweteme muneba munatemayo omutujja kusobola okumanya nti gundi yabadde atema abantu tunatandikiraawo muneba munatemamu 5 nga mwe babatemyemu 10 ekyo kimala mujja kuba mukoze kubanga era ne bw'onoosigala mu nyumba abasajja bagambye bwe bati ne bwe mubuulira poliisi tugenda batema ne bwe muteekawo ssente tugenda batema kakati awo abasajja abagenge bagamba bwe bati ab'e Samaliya bwe tutuula wano tugenda kufa ne bwe tugenda kufa kati tugende waakiri tufe Bassekabaka ekyokubiri ssuula mmeka 4 ssuula mmeka 7 ssuula 7 bwe tusigala wano tugenda kufa ate ne bwe tugenda kufa kati waakiri tugende bwe tuba baakulama tulame bwe tuba baakufa tufe bwe bagenda tebaafa abagenge tebaafa kati mmwe mutuule waka mulinde bamwine ne Museveni bagenda kubatema n'emizimu gyammwe bagiteme bino ebintu byabanga wedda ekyalo atasobola kukuuma kyalo yawangayo ssente mwe ebivubuka ebirawo ebize bikanyama ebisitula obunyama byaki mugasa ki ekitundu kyammwe waakiri fuluma ebweru muwalampe emiti waakiri mubakwate vidiyo ekiro tujja gezaako tulabe onaani eyabadde waakiri weekweka awantu obeereko gwolaba ogambe bannange ekyamazima nalabye Ssempijja ye yabadde mu bantu abatema abantu waakiri ojja kuba okoze ekyo ne mu mayumba bagenda bakukunulayo ne bannange bannamasaka nedda Masaka ye Buganda muleke nammwe mutulekeemu nammwe empologoma edda zazindanga bajjajjaffe empologoma ku kyalo ne kuyingirako empologoma ng'ate tebalina mmundu baakolanga kyonna ekisoboka okutta empologoma naye mwe buli kintu kyonna twakirekera gavumenti etuyambe kebayambe egenda bayamba mazima ddala mulese bamwine abatemeteme mmwe njagala mukwate bamwine mugende mwokye ofiisi ye mugobe bamwine e Masaka abo bange obanga ebijambye mugende mmwe bannange kambabuli mugende musule ennyumba ya Ssempijja mugende mugobe Ssempijja ku kitundu kyammwe abeera atya nga mwana wammwe nga wa ku kitundu Minister of Defense ne babatematema ne bwaba siye kisoboka kitya lwaki tebatematema Wakaine Rugaba lwaki tebatematema Mbarara mudduka mudda mu gavumenti kale mugende mu gavumenti ebataase tulabe oba eneebayamba oyo Museveni bwe mutamuyige Museveni yatuleetedde omudaali e Uganda tunaenda huko msituni kupigania enguzi bagiyita batya mu Luswahili kintu kidogo Museveni yatuleetedde omudaali gw'okulya enguzi mu nsi yonna ye pulezidenti akyasinze kati alina fayiro 2 waliwo omuchina gwe basiba ali mu nguzi y'omuchina bamuyita ho ye ne Sam Kuteesa erinnya lya Museveni mweriri wayiseewo mmeka ali ne Ruto ye ne Ruto ati bulijjo mwewana era naye luli yagamba kululi abantu balingiza mu motoka yange nga balaba omulambo gwange mbunno nafa nga ngenda wano ematugga ne Ruto tutaddeyo industry enene ne investor abantu nga balingiza twagala mulambo aliwa nganze ndi mu motoka yange mbalaba baningiza mbunnafa babuuza mulambo mbalaba mulambo mwindi mbalaba nensirika
naye mechanism over mukwate buli ayogera ku mulambo nalagira bakwate abantu kale naye wulire ekyavudde Kenya investor tebamumanyi ne sente tebazibawangako kati njagala mbabuuze eyo industry weri oba teriiwo kubanga yafa mu ntandikwa tunayenda huko musituni kupigania kitu kidogo. Museveni yatuleetedde omudaali gw'enguzi kati bw'aba alya eri international. Waliwo omusajja munnamawulire wa People Power yani oyo omusajja ya reportinganga ku kikyoto kuki yagambanga ekyoto international Museveni international muli wanguzi yatuleetedde omudaali international omudaali gw'enguzi golodi nalaba luli nga boogera bwe bati wano nga bakipulinga ente bawangudde emidaali yali ani yayogera n'omusajja w'eruweero muyingo yagamba ono omukyala Janet Kainemizimu is a golden minister. He has got many goldies from the Olympics za goldi za midali. Mbu golden minister yakolaki to be golden minister atayawula Africa ku Europe sebo mu hani muyingo yawana omukazi recently is that 2 days back 3 days back yagamba bwati golden minister Kataha Kainemizimu he is a golden medal minister mbolo kuba kipulinga ente yadduse. Give me the contribution of the minister in those medals. Give me, tell me, just 3 roles ze yapuleyinga mu midali ejo nze nve ku internet oba atubuulire njagala nga talina wasoma atubuulire bani abawangula ejo emidali oyo minister kyokka kye njagala kibuuzo kimu tamanyi nakumanya nti mubawangula omudali mulimu n'omunyankole bamuyita kipulinga ente ekyo nze nkimanyi takimanyi. Minister of Education tayawula Africa ku Europe mbuno golden minister ebyo bye baagala naye nze mbuuza abe Masaka mukkiriza mutya okubanga mulina minister wa defense simanyi security simanyi defense ne babatema nga mwana wammwe namwe ne mukkiriza mukwata bamwine yajja ku mission kukutula Masaka banango baba jjajjaffe DNA yaabwe yagenda etya kiki ekigira DNA kuba senga babadde edda batugambye mbunno kasita bakugema bino bya COVID-19 DNA egenda toba na DNA hoberawo nga toyina DNA ne bwe bakukebera era kati ndyawo nebuuza DNA yange mweri teriimu kuba nze bakange dozi zonna zaggwayo bange mesa simanyi faizo biki mbutoba na DNA kati nange mberawo nebuuza ndi muntu oba kugamba ebintu nange banaye byansobedde ngenda nembuuza ndi muntu ndi paapaali ndi kiki sina DNA kati njagala mbabuuze omwana wammwe nga munna Masaka ayinza atya okubaleka ne babatema nga waali namwe ne mukkiriza ne mutuula ate mudduka wuwe mukole bwe muti nze mbadde mbuuza DNA ey'Abaganda bali yalagawa kubanga senga babadde batugema dda twandibadde tugamba nti DNA yonna yatugwamu tuli awo tutambula butambuzi tuli awo tulinga nsujju tuli mapaapaali tuli watermelon tetuli kyalinamu DNA naye bakatugema mwabasinga eyo tebannaba bagema DNA ey'Abaganda bali abavuga eggaali okuva e Buddu ne bajja mu lubiri okulwana n'obote nga bakitegedde nti Muteesa yadduse naye nga bo bagamba tekimala wakiri ne bafiira mu lubiri awo bavuga gaali kuva Masaka Buddu bwe babe banyumiza mulowooza bya bulimba Abaganda bavuga eggaali okuva mu masaza gonna ga Buganda abafa ne bafiira awo mu lubiri nga bakimanyi bazze kulumba ayina mundu nga bo balina mafumu era nabo sebo bafumitako be bafumise obote namanya nti n'Abaganda si bangu ni mazima ddala omusajja
wabula mukama nze nkwebaza ekirungi bagenze okungema nga namala dde okuzaala ebeni DNA yonna gireka abaddako oba tebalina DNA weeri ne mutazuukuka basajja mmwe balenzi mmwe ab'e Masaka ne mwekolamu omulimu tunaabalabanga mu muziki bannanga abantu b'e Masaka bazina buli woolaba challenge efubutuka Masaka waliwo abaza bannaye ey'endongo kikozi abaana b'e Masaka bazina omwana nalyoka akola bwati obugeri nalyoka akola bwati ne yeefukula nadde eno bwati tunaabalabanga mu muziki mwokka lwaki temutukolerayo ekintu ekiro ne mukwata bamwine ng'atambula ekirali n'abamajambya mmwe ne bwe mutemako bamwine yekka muba mukoze mmwe temufaayo ku kyokunnona ekyo mukireke ekyo waliwo olwowulira nga byotayogedde bw'otabyogera n'emmere ekulema okulya lumbuye ebibyo yabyogera n'abimalayo kyandirumye nnyo lumbuye okuba ng'ali mu kkomera nga teyayogera naye lumbuye waali ali happy kubanga ebibye bye yayogera tebinnatuukirirako yadde bitandika butandisi kati oyo lumbuye mumuleke kati tumula nkugambye waliwo abaana bagenda ne bateekako vidiyo ze live awo ne baziri streaminga nolokolaba emisinde bagenda okujja nga ebintu bye yayogera mu Gwokusatu bituukirira kati mwe mutuleko abatukima batukime mutemufaayo inciting violence omwana kakati ate yasitusa ali kata mwe ne bwe munanono ow'ekkata omwala ajja kuzuukukira egindi Museveni yalidde enguzi ensajja e Kenya wali era Ruto rest in peace n'okwesimbawo togenda kwesimbawo Abaganda bagamba embuzi embi tosibaako yo era bakubuulirirawo wire mutwala embuzi eyo kutale temugeza ne mugisiba ku bubuzi bwa gundi obwo owulidde wire kensanga nga basibye embuzi yange ku kabuzi ka gundi era mugisiba zokka ezammwe Kenya yagamba Ruto embuzi embi tosibaako yo najja n'agisiba ne Museveni kakati Kenya eyaayo yagisazeeko omutwe how could you associate with Museveni oluzungu lutuufu za English za godo how bagenza okugira nga bagamba ife nga Equity Bank tetuyina nabo looni investor gwe boogera tetumumanyi era si member waffe nabo bennyini si bamemba si bakasitoma kibalidde the International Golden Medal in Corruption bagamba batya si mulala za Yoweri za Kaguta za Museveni fayiro zikula omanye emmamba bwekula ennyo ekola bweti emmamba nze ndi musajja muvubi emmamba bwekula ennyo yeezinga bweti esima mu musenyu ne yeezinga bweti netandika okwerya ng'eva ku mukiri eno neyeerya neyeetuusa ku mutwe emmamba neefa emmamba akatimba bwe katagikwata eddobo bwe litagikwata emmamba efa bwetyo yeezinga bweti genda obuuza ab'emmamba bajja kukubuulira neyeerya okuva eno gyesemba neyeerya paka lwe yeekomyawo ku mutwe Museveni ali mu kwerya tunaenda huko musituni kupigania demokrasi akasajja katukungudde bannayuganda musabe twejjeko ekikolimo ky'akasajja ako ezziga eryeriisa erimu okutonya ku ttaka lya Uganda musabe nnyo ezziga libe nga lyatonye ku yunifoomu ye agende nalyo kasajja gwe genda n'ebikolimo byo genda n'obuziga bwo obwaggoonya genda n'obuziga bwo kasajja gwe totonyeze ezziga lyo ku ttaka lya Uganda n'emmere ejja kulekerawo okubala kasajja gwe oli kabi ate nno oyo omusajja mulokole naye baani pasita we kakati bwana amala okufa nga pasita wajja abaluganda mukama waffe yeebazibwe tubikule ekyawandiikibwa tusonyiwe omugenzi nedda tetugenda kusonyiwa mulambo yenna tetugenda kusonyiwa mulambo yenna omusajja tukase tusonyiwe mulambo mbu mulambo mumusonyiwe kubanga mulambo alabika alina gwe yalinnya ku kagere nga akola security nedda tetugenda kusonyiwa mulambo yenna afa agende n'ebibye ne Bayibuli bwegamba ebintu byokoze ogenda nabyo ye passport kakati
kati olwo gwe tumusonyiwa ne nayingira eggulu bw'aba teyeenenyeza bibye ne Katonda we ekintu kyokka kibeere kimu nti ani mulamboloka eki bwe yagudde mu kiyigo yafunyeyo chance egamba Mukama nsonyiwa bw'aba yagifunye eggulu yali maze bw'aba yafunyeyo ka chance awo ng'amawugwa awulira geegatta we yasobodde okwogerera ekigambo n'agamba mukazi we nti mukyala mulambo nti mpulira amawugwe geesiba awo we yabadde alina okwongerako nti Mukama ansonyiwa byonna byenkoze bw'aba yakikoze mulamba ali mu ggulu bw'aba teyakikoze temutukaka kumusonyiwa ye yabikola tabiraba bayibuli yegamba bw'aba amanyi yagenze talina pasipoti gye yagenze nayo tiketi gye yabadde alina tiketi bw'otuuka nga tiketi ekulaga nti nno destination yo ekoma ku kisaawe Dubai muganda wange tosobola kweyongerayo okoma Dubai enyonyi tekwongerayo era oluva wano bwoti destination ziyu Addis Ababa wokoma Addis Ababa abeyongerayo nga beyongerayo kwolwo lwe twagenda mu nyonyi gye twagendayo waliyo abaali bakoma Addis Ababa kati teffe twali tweyongerayo Doha era tulinyaziye paka Doha tiketi it matters a lot mu jane era temutuka kamba ate abadde agenda naye kakati mumuwereze tiketi kakati agirindidde Addis Ababa nedda tejja mutuuka waliwo abantu abamu be bawa visiting visa ne babagamba genda Dubai onoonye omulimu ne bamuwa visiting visa ne bamuterako return ticket in case nga ebintu biganye kubeerako return kuba ali ku visiting visa niyinga return dame nga singa si ticket bw'otuuka Dubai ne bikulema ogenda okudda ku kisaawe bagamba sorry eno dame ate negira ebeerako sawa busawa ku system bw'omala okutuuka dame nga bagijjako ku system chwe ogenda okola bwoti bannange biganye leka nzireyo eka neeriira emiwogo bakugamba sole za tiketi za dame za nonti za working kati awo n'olyoka owulira omusana gwe Dubai gwe gukalakata muganda wange tomanyi kulya kubusi tomanyi kulya gundi tomanyi kulya samulina n'olyoka owulira omuziki sango adda bbali ati gwe tuwatambula na tiketi kati mbuffe tuwe mulambo tiketi tiketi ye yagenze nayo twalangirira state funeral ya basajja mwe mugenda kuziika mugenda Museveni mbadde ku Museveni yezinze bwati kati yatandise okwerya ligase ye yonna agiridde yagamba nga temwebaka otulo wamma temwebaka otulo Museveni Masaka tebebaka ekyo ekintu akitufugiddeko emyaka aga Museveni yatufugirako mu kateni myaka aga Museveni ali atabula byabufuzi bya Uganda abize myaka aga kati yezinze bwati ali ku kyabadde atufugirako kati akirya mwebake temwebaka tulo nti tata twebaka mwebake mwenna temusoma ffenna tusoma mwebake bonna tebasoma yagamba bonna basome kati bonna tebasoma mwenna musabe bonna tebasaba nga basumba bagamba Museveni mumwogerako freedom of kusaba mwe mumanyi Amini bwe yatugaananga okusaba mwenna temusaba tunayenda uko musituni kupigania demokrasi kati tewakyali MP kulambula kitundu kye mbu banayenda musituni kupigania democracy. Which kind of democracy is that? Mbu tunayenda huko musituni kupigania wananchi. Wananchi takyasobola kutambula mu nsi ye. Batemyetemye omukadde omukyale yabadde ayingiza emmere. N'emmere bamwine n'agitwala n'agiriira mu nnimiro. Wabula bamwine weekoze ebintu. Omukadde myaka 7 ne mumutematema basajja mmwe naye obuyinza bubavuddeko ebyo bakayanira buyinza. Museveni ne bwona ow'emizimu gy'omusaayi ogwenkana gutya osira nsaano ku mazzi byakuvuddeko luli obadde obiwa omusaayi ne bikkakkana ne bwona obiwa ogugwo
ne bw'onoosaddaaka Kayine Mizimu, ne bw'onoosaddaaka Natasha, nkugambye ne bw'ogenda e Kayunga n'osaddaaka Nantaba, pulezidenti tebigenda kukola. Oyina ekintu eki kuva mu ntebe. Bw'atyo bw'ayogera Mukama. Tokyali pulezidenti wa Uganda. Mulabye ekitiibwa ku palamenti ya Uganda. Paninga pulezidenti ne bannayo n'omulenzi. Mumulabye. Wabula bannange teri kintu kirungi nga mafuta. Omwana omutunulira bw'oti n'olaba pulezidenti, n'olaba Uganda ekipya. Tuli mu kuyiwa musaayi, tuli mu kukaaba, naye buli lwolaba oyo omwana oguma. Oyo mwana mumutegedde, ye mwana yekka gwe tuyina kati. Bw'ati ffe abamu ne bwagenda mu mpuku y'omweddulaamu naffe. N'abamu basobola okugundi okufa naye kasita asigalawo. Kasita asigalawo essuubi lya Uganda likyaliwo. Eddakiika ziweddeko. Museveni tweyanzizza omudaali gw'enguzi. Olaba Museveni aleeta international mudaali. How about national mudaali? Wamma tugende mu kyawandiikibwa ky'olwaliro kyabadde kya UPDF, Uganda Police, Armed Forces ne Ugandans, Zawolo, Ugandans. Listen, Bible egamba bweti. Mu kitabo kya Hebrews chapter 11 verse 24. Kigamba bwekiti. Musa olw'okukkiriza, Musa bwe yakula n'agaana okuddamu okuyitibwa mutabani wa muwala wa Falaawo. Lwero olunyiriri ndusomye, tonsuubira kubikula Bayibuli ndumaze. Olw'okukkiriza Musa bwe yakula n'agaana okuddamu okuyitibwa mutabani wa muwala wa Falaawo. Takati gwobuuza kati awo mu politics bikwataganira wa. Musa bwe yakula, UPDF, Musa bwe yali tannaba kukula yali mwana wa mbuga. Nga tannaba kukula, Musa yaliko slave master nga yakulira okukozesa Abebbulaniya. Bible and politics. Musa yabeerako nga yakulira okumakinga sure nti abaddu mu Misiri bakola. Misiri esobola okufuna emisolo. Misiri esobola okuyimirizaawo economy. Musa yakola kyonna ekisoboka, ye yazimba barracks, ye yazimba military academy ezo mu Egypt. Nga muzibu nnyo, naye yali muto nga tamanyi. Naye abakulu abaaliwo empulubujju ne batandika omugamba. Musa bwe yakula n'akitegeera olw'okukkiriza, Bayibuli egamba Musa n'agaana okuddamu okuyitibwa mutabani wa muwala wa Falaawo. N'alondako okugenda abeere ne be yali akozesa. UPDF bingi bye babayingizaamu nga babasomesa ne poliisi, bingi bye babayingizaamu ekabamba, bingi bye babayingizaamu simanyi Kimaka, simanyi Nabingola, simanyi Gaddafi Barakisi, bingi bye babateekamu bwe muba mukyali bato, naye mmwe temukula. Musa bwe yakula, mmwe temukula. Temusobola kwawula. Olaba Jeno Tumwine anayenda huko msituni yatonyeseza akaziga kaliiso limu eri eddala terikaaba. Mmwe temukula basajja mmwe. Temukula ne mugenda ne mubeera ne bannammwe be mubadde mukooza akajiri. Tusobolera ddala okubasonyiwa. Musa bwe yavaayo n'addayo mu nkambi y'Abaebbulaniya baawulirako nga batowolokose. Kituufu baasigala baddu, naye waakiri baafuna okutowolokoka nti waakiri tufunyeeyo omunene. Awo mukola nga omutima gubali wamu. N'abawaakaawo sampo n'abagamba nze sagala kuddamu munsonyiwa okulw'okuba nze mbadde nkulira ekyokubakozesa. N'asanga abakozesa abakuba, n'amukwata n'amunyola ensingo n'amuziika mu musenyu. Sagala kuddayo kulaba nga mubonyaabonya abaana ba Uganda. UPDF mmwe temukula, temusobola kugamba amagezi temwina bye baabagamba nga muli ekabamba bye mubeera nabyo. Tosobola kukula. Omanyi kye kitegeeza Musa okuva mu royal family ne balinawo.
omuzzukulu nze nali ewaka kuba natwalako ko obudde mu bitabaawo nga nsoma sebo nasoma neŋŋamba kansooke mmale okulwanalwana ne Uganda eno nfunewo kenfunawo nti nsooke nzaale naye ng'abeewaffe olundaba oluba okutuuka bwoti bannaye Wiri wolinda ki Wiri mwana gwe ngenda kufa nga sirabye ku mwana wo mazima ddala Wiri olinda ki oba endagamuntu lwasa oba tukuyambe kiki mwanange okitegeera kwegamba gwomanyi kyekitegeeza nga omwana waabwe abavuddemu gwe babadde bamanyi nti n'omwana waabwe omanyi olubiri bwe lwawulira omanyi kyekitegeeza nawe ng'ova mu lubiri ogenda okwegatta ne bw'obadde okozesa Musa kye yawulira ekyo ne mbagamba nze ndagamuntu ngiina mumanyi mumulowooza sina ndagamuntu ndagamuntu yange nze ntambula nayo kandi balage siringa lwasa mumanyi mugamba sina ndagamuntu mugira si yene ndagamuntu ya Uganda muddemu mujinsabe lwasa bamusabye endagamuntu yayombye ebintu byalanze ne wakati nabagamba endagamuntu ngiina olinda kikonze mulinde nze mmanyi era senga ne lwasa ekintu yakikwata bwatyo nga nze bwe nakikwata senga byawudde senga byaggwadda ne wakaba ngambako naye endagamuntu ne mbagamba mumusirike wulira Musa yakola bwati Musa n'agaana okuddamu okuyitibwa owa first family bajje nomwe muveeyo mwegatte ne be mubadde mubonyaabonya si mwe mujja kuba musoose kuba bye mukoledde Uganda temunnaba kutuuka ku Musa kye yakolera Egypt Musa yali yakola bingi nabo baali bamukolera bingi ng'obwakabaka buyimiridde ku Musa muzzukulu waabwo Musa muzzukulu wa gundi bwakabaka obwo Musa yakkiriza n'avaayo mutemunaba kutukolera Musa bye yakolera Egypt kye musobola okukola tubajjukire kwe kugaana okuddamu okuyitibwa Jeno wa Museveni omutemu mumanyi kyekitegeeza ng'osaze ddi okukaaba obukaabi obwo obuziga bwammwe ne musigalayo musigala temulina kye mukoze w'osobola okukolera eggwanga likujjukire vaayo ogenda obeere ne be wali okoza akajiri be wakubanga tiya gaasi genda obeere nabo naye ekyo kikutwalira kukula naye mmwe tebabakkiriza kukula buli sawa mubeeraawo mu mutwe mulinamu byenda ate kyepe lokeki yabadde awanulayo kyepe ngaziwanula waggulu nagwa naafa kyepe izi nansingi za nansingi za kyepe is nursing tukuba wakayimba tunayenda huko msituni kupigania demokrasi kibonge nkugambye olwo oluyimba kifulugunyu ye yaluyiya yafira ku kiwirubalo nga bamutwala mu ddwaliro ono ali wano alukabirako otuziga twaggoonya mmwe UPDF ne poliisi mukule nalabye omusajja ng'atadde wali omutwe gulinga omuyembe gwa doodo bino si byabufuzi bino sawa za byabufuzi mugende muwe task force taxi covid bajja bituusa nga bwe batuusa ebiriwa nga bwe batuusa biki tuweeyo ku kye batuusa bulijjo mutugamba covid njagala mumbuulire abantu ababadde mu lumbe lwa Lokeki mwabatestingiddewo amangu ago nti tebalina covid nga bo bakuŋŋaanye era mumpeeyo cases mmeka ezivudde mu kukuŋŋaana kwa Mulambo yakuŋŋaanyiza abantu okuva ebule n'ebweya mutuweeyo abalwadde covid ewa Mulambo Lokeki naye mwe mulowooza ffe tetulina magezi mbabulira ebyo Museveni afugirako politics kuba politics yamuzitowerera naye muganda wange nawe ojja kuta olimba Museveni ojja kuta olimba sebo mugenda kuziika omwaka guno ne budget y'okuziika ebaggweko anti mwewe obukadde 100 mugenda kuziika ne budget eggwewo mugenda kujja munone
ani supplementary ya kuziika mugenda kweziika basajja mmwe ffe buli lwe muba muziika mutujjukiza mbuzi zaffe twafiirwa embuzi zaffe mu kampeyini buli lwe muba muziika ffe tuba tetukaabira mmwe tukaabira biri tujjukidde embuzi zaffe. Pasita yabuuza omukazi mukama ayogedde naawe mukazi gwendabye. Pasita yagamba mukazi gwendabye ng'omuli mutukuvu atambula munda muggwe. Ekigambo ndabye nga kyabya omutima. Omanyi Bayibuli egamba ekigambo kya Katonda kitala kisala kya bwogi bubiri. Ndabye nga kikufumita omutima n'endaba ng'okaaba. Mukama ayogedde ki naawe? Nedda pasita si mukama kiki? Pasita oyina ekirevu kiwanvu bwe kiti. Naye olaba nga bw'obadde oyogera bw'oti ng'oyogera bw'oti akalevu nga katambula nti bw'eti embuzi yange bwe yalyanga ebiwata naye embuzi yange yafa. Era ng'eyogedde n'eŋŋamba maama laba embuzi yange. Kati obadde oyogera n'endaba embuzi yange mbadde nkaabira mbuzi yange. Pasita n'agamba Mukama abawe omukisa katugendeko mu bulango bw'abakama baffe. Kati ffe twabadde tetukaabira mulambo. Mulambo ye yafudde. Ffe tukaabira mbuzi yaffe. Omuntu ansindikidde message n'agamba pasita no celebratinga Mukama tasanyukira kufa kwa mubi. Nedda ffe tetwasanyuse. Omutuukirivu ne bwafiirwa takyuka. Ffe tuli batuukirivu Bayibuli bw'egamba. Pasita ogambye oli mutuukirivu Bayibuli yegamba omutuukirivu ne bwafiirwa takyuka. Osobola okufiirwa Zalayoni za Magadishu n'osigala nga tokyuse ate eri abasobola okukyuka ne basansa bagane basansa. Naffe twasansa baga ku Sweet Pepsi bagambye bwe bati munnange omusajja abadde ayina famire ye ng'agyagala nnyo era omukwano ogubadde wano. Mumanyi omukwano Sweet Pepsi gwe yali ayina ewaka ewuwe. Kubanga era n'owa famire ya Sweet Pepsi bw'omuteerawo oloka ekitamutwala ye yagala Sweet Pepsi ya taata we. Mutemulowooza nti mwe mulina omukwano mwekka mu maka gammwe mbuga nange I saw the happy the family. I saw the happy family, the God fearing family. Even Sweet Pepsi's family was God fearing family. Ani atalina mukwano mu family ye? Kwegamba ffe mututte ffe tetulina mukwano mu family zaffe. Tugende njagala nga lokeeki wali tugambe nti no lokeeki wali tukwate omwana wa Sweet Pepsi tumugambe tokyali mwana wa Sweet Pepsi oli mwana wa lokeeki asobola ogenda kituufu oyo omwana ali mu ghetto naye tasobola genda kitwe kifumba newankubadde ng'ennyumba eri eringa eggulu abadde yakajugula myezi 4 oba ennyumba ye yamusaze. Awo Abaganda bayinza okuwanuuliza ebintu bwe yali agiyingira teyasala mbuzi over kati olwokubanga teyagisalira over ennyumba yamusaze over. Omanyi n'Abaganda nabo batuvuga supiidi. Mwana wange toyingiranga ennyumba nga tosaze bw'otagisalira ekusala kitwe kifumba ennyumba yamusaze n'emufumba. Kakati tugenda kitwe kirya kiti kiwuuta. Kumuwutamu supu Bayibuli yagamba ffe tuli nnyama. Simanyi oba ebintu bino munaabitegeera nange byenjogera sibitegeera ebyawandiikibwa byegatta bwegasi. Ani Ezekiel 11 ffe tuli nnyama. Abasajja wali kitwe kifumba kiti kifumba ne bawuuta. Ensi ekibuga ye Sefuliya abasajja bafumba balya ne bagamba oba lokeekyo bw'obubaka yabuuya n'agamba abaana bategedde nti nabawuuta mu kulonda kati naawe you was a meat now. Waliwo n'abalala abakyaliwo mukyali balamu bino ebintu mubiwulira nammwe bagenda bawuuta. Nabagambye eggulo omuloga ayina emmere ye tabulwa gwatta kati bali eyo bali ku bunkenke senga nze assistant IGP wamaze Museveni mubo wanzijaako siriiko saagala mbusobola naye saagala. His Excellency Kyagulanyi bw'aliba alidde ndetwala application ne muwa experience yange njagala obwa assistant IGP njagala kukomyawo ekitiibwa ky'omuntu tewali kuddamu kukuba muntu omuntu bamuwandiikira ebbaluwa. Ennyumba zonna zibeereko ennamba nga ne balandiroodi tubamanyi. Omupangisa awazizza omusango nkubira landiroodi leeta omuvubuka oyo asula mu nnyumba eyo muleete poliisi emwetaaga. Bw'otamuleeta nze naawe gw'ojjosibwa landiroodi amuleete ku poliisi tumubuuza owange kiki jamu omusipi eyo yo nnono ya poliisi nange nja kubagisaamu bwe weetuga jamu omusipi jamu engatto tubyogera toyina musipi toyina ngatto ekyo kyo kijja kubeerawo. Ne mu gavumenti eyo kijja beerawo
bwe wetuga ne bansi bambuno nakutuze bagamba mbuka wesi yatuga omusibe ejindi emuyenga bagambe munange nakutuze jamu omusipi tunayenda huko msituni kupigania wewe jamu omusipi jamu engato tula wali wakikoze awo mbasomere pino code eya police mbasomere mu ekyawandikibwa mutabagana mugende oba tumusibe nti mumusibe fungua yingira nga nzigalawo ng'emirimu gigenda mu maaso bwe mutabagana nga mugenda naye ate bino ebyokujja kukuba tiyagasi kumusitula kisipi kumulengeza ebyo temugenda kuddayo birabako mu gavumenti empya. Bayibuli egambye bweti Musa bwe yakula UPDF lwaki temukula mwe bajeno ba Uganda lwaki temukula mukula mibiri tubalaba mubamba nalengedde gundi ono wa koti yani guti yena ali awo mbuna asitudde mulambo yena tasobola kutambula olubuto oluli eri teyeraba ku bigere mbuna yasitudde mulambo akuteko bukwasi yabadde amenya banne kadda kutono ne kese egwe ho yabadde guti yena ngali wati mbuna yasitudde tasobola kutambula guti you are next in line nkubulira nalabye erweru yabadde atudde bwati mukujira mukusabanga bayimba bwe tufa kayimba kiba badde bayimba kayimba kyakabadde waawa akabadde kaku ngalo keeki ye yagenze ddali mukyala alaba bamuziika ali awo tabitegera tamanyi waali bandi tagiwulira lokeeki ng'ebirowoozo tebiri you was next in line duka ogende wegatte gwewulira duka ogende wegatte kubo badde obonyabonya wegatte kubo badde obonyabonya lokeeki I mean guti erweru Musa yakikola ye hero wa Isirayiri era tebakunyonyola nangeri gye yababonyabonya kuba ebyo babi musonyiwa omuntu bamusonyiwa mulamu mwaba tugamba mbu tusonyiwa omufu ffe tetusonyiwa mulambo Katonda ya musonyiwa mulambo Katonda ya musonyiwa ffe tusonyiwa mulamu era guti gwe guti Sky Soldier asobola okusonyiwa nabagamba temusiba Sky Soldier jabbatamu omuntu nemuwakana mwenna mwakaabye Sky Soldier yabaseemu lokeeki oba yamukuba taikondo oba yamukuba kinange simanyi General Sky Soldier big up eyo mpologoma ya Uganda oba yamukuba taichi oba yamukuba kiki oba eribo anti ezo zonna naziraba mu firimu sajja kukuba taichi eribo chiku oba yamukuba kinange simanyi balwananga babiri nga ffe tugamba tulinayo Lion nono nagamba nange ezange nzirese okuva Somalia za mulambo kalasi olw'okukkiriza yagaana okuddamu okuyitibwa mutabani wa muwala wa Farao oyinza okuba nga obadde okifunamu Bible and politics mwe balokolemu oyina ekintu ky'oyina okuleka kati politics muvuddemu olw'okukkiriza oyina ekintu ky'oyina okuleka olwa Katonda n'olekerawo okuddamu okuyitibwa ekyo lwaki ensi yonna ebeekumanyi nti gwe mukuwemula olimmo ne bwe weekoona obwekoonyi bw'oti ekigambo kikubawo ettofaali emmamba bannange why naye oli mulokole naye n'olw'okukkiriza tonnaba kukula era tonnaba nakubaako kyoleka wawe mulanga okyali eri ne wano waliwo omukyalo omu gwe nnina wano mukwano gwange nnyo yaŋŋamba bw'ati yali munne wa Bad Black era ye talina kyatamanyi ku Bad Black bagenda okubba oyo omuzungu ng'oyo omwana omuwala ali ne Bad Black ate ye mubanda nnyo okusinga Bad Black naye ali wano yakyuka olw'okukkiriza ebyo yabireka bwe yakula yabireka ayagala nnyo Mukama yampa ayina ebintu bye yayitamu bwe ntandika bibabuulira ayina ebintu bye yenyu gwe mbyogere oli ludda wanika omukono mbyogere gwe yafunako omusajja omugagga n'amufumbirwa namukuulakuula ebyo byatandika ebyo ebya Bad Black bwe njogera ebyo bitegedde ebya Bad Black ne bagendera ddala wala kankireke
tanzikiriza nga byogera bwali nzikiriza njo wano nembawo obujulizi obwo mbirese wama mama mbirese kuba simanyi bwe kinamuyisa naye olw'okukkiriza yabireka obwe yakula yamanya nti kati takyayina kati asobola okubulira babadi bulaka okudda eri Katonda. She is saved. Olw'okukkiriza olina okubaako ne byoleka newankubadde ng'obadde obifunamu kituufu obadde obifunamu naye kati okuze otegedde olowooza kiki ky'osobola okuleka ng'obadde okifunamu nga Musa kye yali afuna mu lubiri ewa kabaka muzzukulu wa kabaka muzzukulu w'embuga olaba muka gundi ono omulangira gundi omulangira Wasajja waliwo omuntu yangambye tokuba mutwe gukuba ogwange guba gunnoma nze nkirikinga gundi ebeera yeekutte gwe muko omulangira Wasajja yafunye ono mukyala muwala w'omugenzi birekeraawo Nsuubuga omanyi nze ndi informed nakolanga mu New Vision mbimanyi omugenzi Nsuubuga former secretary general wa DP yazaala mukyala wa omulangira Wasajja alina olubuto DP ya New Vision yakitaddeyo dda muko omulangira ayo yabuyembe ekyo nakikutte mama Ebeni Nzija mujja kiraba mbukedde abamunonya mujja mulaba mbukedde mukyala ASP ayo yabuyembe bakitaddeyo dda. Do you know why Obuganda bufuna omulangira omulala oba omumbejja omulala kakati obwa Faraawo buyina omuzzukulu omulamba gwe bataddemu ne ssente omwana agambye kati nnonzeewo kubeera muddo sikyali wa mu lubiri muno naye ekintu ky'osobola okukola loosi ku lwa Katonda n'okireka n'okola loosi nga Musa gye yakola ng'asala ava mu lubiri agenda abeere Gosheni ogenda kuleka ki nga kikusala okwenkanankana Musa bwe yasalwa okuyitibwa owa First Family. Olaba omukazi wuuno wano gundi fulu figure yagambye mbuno ye fulu birungo naye bannanga abantu beekaza sebo mbu ye fulu birungo fulu figure agamba bwati nze ndi muwala wa president nze muto ku Natasha nze ndi muto wa Patience era ne bwaba ayogera ye kati obwongo bwakimuwa nti ye wa mu lubiri naye ye Musa yadduka mu lubiri n'agamba sikyayagala kuyitibwa wa mu lubiri wabula ye Badi Black agamba ati abo bampalana lwaki bakuwalana kubanga nze ndi wa mu lubiri nze ndi mu gundi we kati ate tubuuza bw'oba oli wa mu lubiri nga gw'oli mwana wa mu lubiri ate ozaala otya Kaguta tata wa Kaguta mwamumumma Kaguta tumutwale mu ddiini embu bannange nabagamba mukude endagamuntu sigibalaze nze endagamuntu njiyina kati lwasa tasobola kukebera mwana talina endagamuntu oli omulenzi Badi wa fulu birungo yalema okukebera omwana ndagamuntu anti muzinyooma ndagamuntu eyange njibalaze buuza mama Ebeni weri Badi Black agamba bwati fulu figure nze ndi wa mu lubiri nze ndi wa family eyo kakati senga tutandika nga tuzze season etuuse yakuba miggo bwe tukukuba emiggo tutandise kukuba miggo family eyo ng'ogamba toli waayo kubanga gye emiggo gijja giwuuma anti tubadde tujja mu kulonda ne batuleetera looleza emiggo mu Kampala mwaziraba emiyini waliwo kisobola okujja nga emiyini gitunudde eyo kakati ng'otugamba mbuno toli waayo nga bulijjo tugamba oli waayo Musa yalangirira mu lujjudde siri wa family eyo naye kiki kyaleetebwa kubanga afunye okukkiriza n'amala okukkiriza n'akula n'amala okukula n'akola decision nga mutambula mu Katonda olina okuba n'okukkiriza bw'omala okukkiriza n'okula bw'okula otandika okukola decision ne weebuuza naye nze emyaka gye ndokokedde nga nkyali bwenti leero mbadde mbuulira ku kyaki ne mbagamba kino kyawandikibwa tukigabanyeeko eri nga si politics nga Bible yokka oyina okusalawo omuntu n'obeera ng'oli awo kati okuza ozadde n'abaana naye okyalina ne bu uniform bwo bwe wasomeramu elevo ne olevo
obugoye bwe wayambala ng'okyali muwala muto bwonna okyabwina gwe ebyo byonna okyabina naye nga waliwo abali okumpi naawe batambula bwereere. Kikwetaagisa kukkiriza n'otegeera n'okula n'omanya nti n'okugaba kikusumulula. Gwe kikwambaza olugoye n'olukutula n'olumalayo kiki ng'olina obusobozi obugula olulala. Bw'ogula olupya gabako ku lulala ate togaba bikaddiye. Ate era ne bwe biba bikaddiye waliwo gw'osobola okukiwa n'akusabira essala ng'eva ku mutima. Waliwo olumu nali mu mbeera mbi nnyo nga nnina akasaati kankunjubukiddeko kakutuse wano ekitogi sina na sente zigula kalala neŋŋamba naye ddala Mukama ddala ndimuweerezaawo oba kuba kati nze okwambala essaati ekunjubusa ekitogi mazima ddala Mukama lwaki nenkooza nenkaanika ku sseŋŋenge ngenda okudda nga bakabbyewo. Neŋŋamba naye ate Mukama laba ate n'akasaati kange bakatutte omutima ne guŋŋamba wabadde tokaagala. Akaagala yakatutte. Wayombye nayomba naye Mukama nemba nga sina na busobozi bugula saati akasaati kakunjubusa ekitogi nze mbuno nga nyimirira okuweereza ye saati njoza nekala nenjigolola ne pasi y'amanda nengenda ku kyaki nembuulira. Era omu neŋŋamba naye Mukama gutulaba nga nswala n'akasaati kano nenkuuza nagenda okujja nga bakajjeewo lwe nayomba lwe baakabba. Golo lugoye lwoyita olukadde waliwo gw'osobola obbuwa n'akusabira essaala eva ku mutima naye zizo zonna okyazina engato tezikyakutuuka naye waakiri ozirabakaawo banno batambula bigere byereere olw'okukkiriza olina ebintu by'olina okutuukako n'okula n'obaako ebintu by'okola. Mukama abawa omukisa. Ekyawandiikibwa sikimaze Bible and politics. Mu politics nkibawadde ne mu spiritual world nkibawadde. Olina okukula obeeko ebintu by'oleka. Wali tonnalokoka nga weetunda olokose weetunda kakati gwe okula ddi era olireka kikulwa Katonda. Kituufu business gy'obadde olinawo yeeyo gwe otambula ne capital wo otambula n'akaduuka ko konna naye olwa Katonda akaduuka tosobola kaggala. Kituufu olina adiweya. Waliwo omuntu ng'atambula n'adiwe. Waliwo omukyalo omu yagamba bw'ati nze ngenda kugenda Sudaani naye ngenda kugenda ne capital yange siina kirala kyonna ngenda kugenda ne adiweya yonna nakugenda Sudaani n'akola walaga simanyi walaga n'agenda Sudaani nga yatutte emitayimbwa atutte adiweya ne bamugamba munnange Sudaani nga tebazimba nti nedda bajja kuzimba n'agenda Sudaani mulimu ki adiweya if you know you know. Naye wali mulokole nga weetunda. Wali tonnalokoka nga weetunda oli mulokole weetunda. Wali olwana oli mulokole olwana. Wali onywa walagi oli mulokole onywa walagi. Gw'onooleka kikulwa Katonda. Bayibuli egamba olw'okukkiriza bwe yakula. Ebyo n'abireka eby'okuyitibwa mutabani wa muwala wa Falaawo. UPDF Bible and politics mwenja base bako UPDF bwe banga ne munamalanga temunnakula. Gwe wera bambu nawo oli nabo ogenda kukyanga gwe mulambo. Ffe buli ogugwa gutujjukiza mbuzi zaffe. Ffe wetuli. Buli ogunaagwa nga ffe tujjukira biri. Buli mulambo gwammwe okukuba ate mmwe mugenda kuzika temulabanga we mabega wetuvudde ffe twaziika ne mutusekerera His Excellency byamuggwako n'agamba kati buli omu agumye munne. Kuba wano wetulaze buli omu n'oyo mwana mumukwateko ate ekyo nakyo tikimala abaana mubawehaaga. UPDF eri tumwine mumuwehaaga anti mwatusekerera. UPDF musajja tumwine mumuwehaaga bulijje n'agumye munne. The guy is killing you. Buli wa UPDF gumya munno. Buli wa NRM gumya munno. Katandika butandisa. State funeral year 2021. Zine ennaku ze zisigadde ku mwaka guno temulabanga ntono. Mugenda kuziika ne budget ebaggweko. Parliament ejja bawa eyo yonjikiriza. Parliament mbakkiriza bwe bajjanga okunoneeza okuziika. Baziyita batya? Classified. Siwe baziyita ezo muzibawe. Unprecedented money simanyi classified and what ezo muzibawe bagende beziike.
mugenda kuziika tetwalagulira bwereere katusabe. Mukama tukwebaziza olw'olunaku lwolwaleero, tukwebaziza olw'ekigambo Musa olw'okukkiriza kwe kusooka n'akula. Okukkiriza kwe kukuza. Bwe yamala okukula n'asalawo n'akola decision, sikyali wa lujja luno wateka okubawo wa UPDF akkiriza nti bano abasajja si baffe naffe tetuli baabwe. Kati kiki ekiddako? Beerako kyokola. Musa yakola ki? Bwe yakyogera olwaddako yakwata Omumisiri n'amutta n'amuziika mu musenyu, akabonero akalaga nti sikyali wammwe. Wabeerewo wa UPDF omu azuukuka akwate oyo omwana amuziike mu musenyu, akakabonero Musa tugenda kuba tukusonyiyirawo. Kati gwe tuba tukwanirize Gosheni, kasito oziikayo owa Falaawo omu ng'ojja Gosheni oba osonyiyiddwa. Mumala kufa ne mutwetondera. Mukama tukwebaza olw'ebigambo bino by'otusomesa, weebale kutusomesa. Musa teyalinda kufa, we yakitegeerera, we yakyukira. Nagamba nze siri mu Misiri ndi Mwebulaniya, to the extent nti pressure bwe yamuyitirirako wakiri yagenda n'alunda ente. Omulimu gwe yafuna ame komanda, simanyi barracks atache, simanyi staff bikoze bitya whatever of logistics and what, yagenda n'alunda ente naye nga ebirala byonna bivuddemu. Wabeerewo mu UPDF akkiriza ne bwe kuba kugenda kulunda, ne bwe kuba kugenda kutema lumonde, genda oteme lumonde, naye kasita okizula nti toli wa famire eyo, toli wa abantu abo, byokola si bya bannayuganda. Kikutwalira kusooka kukkiriza nti oli munnayuganda. Bw'omala okukkiriza okule omanye eggwanga balikuuma batya. Bw'oba n'emmundu kitegeeza ki? Si kutta munnayuganda mundu, kukola ki? Kudifendinga bannayuganda. Turn around. Amagye gaggyeko bapulezidenti bangi abeekola ebintu ebyo. Mukama tukwebaza kubanga ffe otusomesezza. Ffe Mukama, nze kyonontuma kyenja okwogera ne bwe kinaaba kwani nja kukyogera. Gwe bintume Mukama. Musa ukagamba Musa bw'oti gwe tofaayo kituufu onanaagira era obeera oyogera ng'eri bakusekerera, naye nze bye nnaateeka ku lulimi lwo by'onooyogera nze Mukama kyekyo gwe biteeke ku lulimi lwange nja byogera. Kituufu nanaagira. Musa yali ananaagira, nja byogera. Mukama abalwadde mbasabidde, nkusaba obasumulule. Ababangibwa mbasabidde. Mukama waliwo abantu abalumbibwa ebintu. Omuntu alina omuntu omulala amusulamu. Bangambye waliwo omuzungu yalimu bana, alina ebiseera byatuuka n'akyuka n'abanga omusajja. Olwo ng'oli munno oli amulimu omulala ayimaginze, mukazi naye nga musajja, oli amulimu ayimaginze, alimu abalala bana era abawulira abamanyi ng'ono ali wano noona. Ne Mukama Setaani alina effujjo n'abazungu abajooga. Mu linnya lya Yesu basajja mmwe ne bakazi mmwe mbasabidde Mukama abasisinkane wamma. Mu mbeera yonna gy'oyitamu Mukama abeere naawe, agikuyiseemu. Amabanja ababbasala enkya abasabira, basale y'omwana eggwako, nkusabidde mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna. Nsabira abantu mwenna abajoogebwa Setaani Mukama abasumulule. Nsabira abantu mwenna ab'amabanja Mukama abasasulire. Abalwadde Mukama, waliwo omuntu yeebaka awulire ekintu kimusikamu omukka, simanyi kimutwala, kimukutulamu bibiri, kino kisika kijja eno, kino kisika kizza eno, awulira akutukamu wakati, omukka gugenda. Mu linnya lya Yesu tebidda. Waliwo Mukama sisinkana abaana b'abantu balina ebizibu bingi bye bayitamu. Mbasabidde Mukama basisinkane buli omu nga obulumi bwo bwe buli, ng'essanyu lyo bwe liri, ng'okulemererwa kwo bwe kuli, ng'amaanyi go bwe gali, ng'obwavu bwo bwe buli, ng'obugagga bwo bwe buli, ng'essanyu lyo bwe liri, ng'ennaku yo bwe liri. Mukama bw'atyo bw'aba akusisinkana, akuyiseewo, akuteeke ku mutendera omulala. In the mighty name of Jesus. Amen. Gwaleyo ng'eyagala kwenenya gamba nti ayi Mukama, olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo. Zikiriza n'omutima gwange, njatudde n'akamwa kange nti ndokose, Mukama ndokose. Sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa, luwandike mu kitabo ky'obulamu, mu linnya lya Yesu.
mpa omwoyo w'omutukuvu anuŋŋamye ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu, amen. Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa n'ebigambo ebyo, muddeyo musome ekyawandiikibwa ekyo, kirinamu message. Tuyinza okujja ne tusoma ku kukkiriza kwokka, ne tusoma ku kukula, ne tusoma ne ku kusalawo. Ezo topiki nnene, kati era buli kimu kirimu ebyawandiikibwa bingi, ebyokukkiriza bingi, ebyokukula bingi, ebyokusalawo bingi, byonna byawandiikibwa. Eyo topiki eri mu lunyiriri lumu naye nnene. Genda Mukama agikubikkulire. Nammwe aba UPDF mugende Mukama agibabikkulire. Ab'e Masaka mukule. Omuntu bw'okula gavumenti si ye kukuuma. Omusajja Sande yabagambye naffe twagala bamwanayinki mutuyambe, mutukuume bannange. Bajje no badduka mu ggwanga muli awo mutudde butuuzi. Katumba Wamala yadduka emisinde, yakitegeera juzi nti Uganda mwenno mudde mu muzannyo. Gavubuka mwe mwekolemu emirimu gye mulina, essimu ze mulina zirina ebintu bingi ebyo byakulwanyisa. Mwekole mu WhatsApp ku kyalo, asooka obbalaba ayite munne, muyite ekyalo omutalo omulala, mubazingize, musule ebweru mwenna. Obudde bukye ensi ekuŋŋaane, mubasaleko obudde bukye. Mulowooza omusezi bamukwata batya? Omusezi mumusalako ne mumulinda ne bukya, talina waayita. Ne mumulinda ne bukya, kasita bukyanga ekitambo kimuvaako, mulaba abuyana bw'ati. Awo ng'enseko zitandika, gundi musezi. Abasajja mubasaleko kyalo nga muyina amasimu, bannange mubeere ab'omulembe guno. Ebyo n'abantu ab'emirembe gy'enkaaga tebaabikola. Beerwanangako naye mmwe ne mugende waba mwina abayambi abatemaatema. Mukama abawa omukisa n'ebigambo ebyo. Ate mmwe bantu mmwe mbaagala nnyo wamma, mbaagala nnyo. Mukama abawa omukisa kubanga okubeerawo kwammwe wano si kwa bwereere. I sign out.